Onakulwa lero ba members ba National Platform abasibwa ekkumi n'omunaana bali baweranga kikumi bazenga batebwa mpola mpola mu phases ezenjawulo eranga final onakulwa lero waliwo abadde baleteddwa okuli Eddy Mutwe Dani Magiki Nubian Li n'abasigalidde bano baadde basuubira okufuna bero yaabwe onakulwa lero mu kkooti masho wali kkooti y'ekinnamaje wabula gentegedde kagafutu ka sites eyo okusinziira ku Twitter handle y'abanafu aba National Unity Platform abatadde National Unity Platform abafulumiza ku mukutu gwabwe nga bagamba nti kkooti with no clear reason basobodde ate okubanga bazzaayo kkooti has been adjourned kitegeeza nti bano abakulu ekkumi n'omunaana abaliddwa mu kkooti n'akulwaliro bagenda kuba baddizibwayo mu kkomera baddemu babeere ekitali ya behind bars okumala akaseera banno baakwatibwa mu biseera biri ebyakalumbi jjukira baakwatibwa kalangala ne basibwa up to now katuyingira emyezi mukaaga nga bali mu nkomyo aba National Platform bakivumiridde bagamba nti kino bakikola hagendeire okwongera okuba demoralizing oba mulamu amaanyi n'okukumira bamembazi baabwe mu kkomera okwongera okuba nga babatulugunyizaayo bano ba prisoners be bamu ku bo abaakwatibwa mu biseera nga Kyagulanyi Ssentamu anoonya obululu bw'ebiseera ebimu bijjukira bulungi nnyo yali anoonyeza akalulu mu campaign bano baakwatibwa ekalanga ne batikkibwa era ne baggalibwa ne bateekebwa emabega w'ebitayimbwa okumala a period of time up to now balemeddwa okuba nga bateekwa buli batuula kkooti nga yajjaninga kkooti nga yajjaninga esaawa zino aba National Platform aba NUP sebo matiivu nibyo bigenda maaso okuyiki bagamba nti bwandiba nga kagenderere ka gavumenti bote bakyagiyita na kkooti masho okubanga ekuumira abantu baayo mu nkomi banono bavunaanibwa kkooti masho nti baasangibwa n'ebyokulwanyisa omwana amasasi n'emmundu era ne banga bateekebwayo up to now abamu bagenda bateebwa bano abalabo bakyaliyo era nga wetwogerera basobodde okubanga bazzeeyo ekitalya era gye bali kati baddiziddwayo basobole okubanga ate baddamu bakakalabye baddemu ate bafaafagane ne nsonga zekkomera bangi ku bo babaddeyo famire zaabwe zikyusiza obulamu juzi mukyala wa Eddy Mutwe yazaala ng'ali mu kkomera mukyala Nubian Li n'abangula akalukuba kansala banga ali mu kkomera bingi ebihappeninga midst mu mbeera eno naye nga bano bonabona zaali issues okuva bano batandikira mu byabufuzi bibasinga okuba nga bibatuusa wano twongere obasabira mpola mpola nga bwetulaba ajjuke olunaku lw'eggulo omwogezi wa kkooti Kalemani Jameson yagambye nti kkooti egenda kubeera suspended ng'etuula ku nsonga ez'amakulu zokka kati bakyasobola obateeka ne bagamba kkooti tekyatuula anti covid yatabuka byebyo basobodde okuba nga baddizibwayo era nga mwongere okuba nga mbasabira n'okuba nga mbatwalira ku kyokulya ssente mmere biki mwongere okuba nga mbaweereza mu kkomera gye bali ate basobola okubeera nga basobola obeerayo baleme kubeera demoralized ekigenze wala oba okitegedde bulungi kale nze bwasi Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.